Okusikwa omuguwa ku ttaka eriweza sikwa ya mayiro 42 wakati wa woofiisi ya ssaabaminisita n'abatuuze abasoba mu 8 ku byala 28 bisangibwa mu luka gw'e Bukenda mu ggombolola y'Kyangwali kwatandika dde mu mwaka gwa 2013. Ettaka lino lisangibwa mu nkambi y'ababondabonde y'Kyangwali mu disitulikiti y'e Kikuube. Kigambibwa nti abatuuze bano basooka kusengulwa abakungu okuva mu ofiisi ya ssaabaminisita mu 2013 nga babalumiriza nti beesenza ku ttaka ly'enkambi y'ababondabonda. Mu kusoberwa eka ne mu kibira, abasinga engugu bazimyumyula ne baziza ku kitebe ky'eggombolola y'Kyangwali ne basiisiraawo okutuusa mu mwaka gwa 2015 ng'akalulu kabindabinda. Eyali ssaabaminisita Dr. Ruhakana Rugunda bwe yabategeeza nga pulezidenti bwe yali alagidde badde ku ttaka. Kyabamalako enviire ku mutwe. Abakulu okuva mu ofiisi ya ssaabaminisita bwe baakuba enkyukira ne baddamu okubagoba ku ttaka nti si lyabwe. Amataka baakugenda lwakulimira nti bagayihamu abantu ne tusanga nti bo nibo baakulimiramu ebyo baakulimamu ne babitunda ne tusanga nti ebite bye baakukola batamanize ku consulting. Tusobola kulola nti omulingo bayihiremu abantu bataka galukire mu prime minister nikyo okulola nti obumbaire na komanda antaha yarugiremu. Ebitu tibaire ku rungi kitwine businye tituine ekyokulya ebintu byitu hanu byona bahingire bahire ntungi kandi amataka nagitu gavumenti etuyambe kati olunaku lweggulo ssaabaminisita Robinah Nabbanja yabadde mu kitundu kino ng'alambula ku bantu abaagubaganyizibwa okuva ku ttaka lino. Baawulidde nti nzija eggulo bofiiso ba wano ne batandika okuleeta emiti bokka babuzaabuze ensi nti abantu abarefugees be bazimba. Nabbanja yategeezezza ng'abakulu okuva mu ofiisi y'abakola ku nsonga z'ababondabonda bwe baziimula ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga eyali yawera okusengula abantu bano. You are aware there is a directive from the president that this land should not be occupied as of now as we settle the dispute. Are you not aware? Where is the hurry when we still have other big chunks of land elsewhere? You are aware this land is under dispute. Nabbanja alese alagidde nti emirimu egibadde gikolebwa woofiisi ye ku ttaka lino naddala okuzimba amayumba mwe babadde baagala okusenza ababundabunda okuva ebukukwanga mu disitulikiti ye Bundi bujjo giyimirizibwe bu nnambiro. DPC olw'ekitundu kino RDC mbalagidde tuwabawo continuation of construction. Ayongerako nti abamu ku bagobaganyizibwa ku ttaka lino bannansangwa abaaliko nga n'enkambi eno tennatandikibwawo. Omusajja yasasula omusolo mu 19 1977 1999 1999 n'ogamba nti ezo mmembe ze those are bona fide occupants. Minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba ategeezezza nga bwe bagenda okwerula bupya empenda z'ettaka lino okumanya we liyitira. Kati twagala tukomewo tulabe abo bonna be mwogera abalina ebyapa abakola ki bagwa ludda wa ekyo kyonna okukituukako obulungi nga tumaze okola kye bayita boundary opening era nga kijja kuba kikolebwa njagala okubakakasa our report yaffe tugikwase Mama Right Honorable Prime Minister. Kigambibwa nti mu mwaka gwa 2006 yali omukama wa Bunyoro ebiseera ebyo Sir Winnie ow'okunaggafa busa yagabiri yali gavana wa Uganda ebiseera ebyo Sir Fred Crawford mayiro z'ettaka 50 okusenzaako ababondabonda.